Beyonce tewali mukwano oli otya ndi bulungi obulamu obulamu tebweyagala webutyo ate kiki bizibuzibu nakulaba ku mukolo ate sadda mukulaba nenkunoonya n'ombula naina vayo neshimuzeyi shinaggaga obitegeera naawe mbulire gwe navaawo ne muzeeyi kamaadi soko olumpe munaye nga manyi nina kye nnakifunako naye biri awo bizibuzibu biti ate muwala we yaze naneekalizaamu nangamba muzeeyi we mwagalako ssente era ntambule ngende kyogamba muwala wakugoba ye yali yakuwasa munnange owaaye nwanyelwanyeeko awo leka nkasukira ebintu wabweru nengamba waaye kantambule ngende kasita zenzibyeko zimmala notambula n'ogenda n'obuleka ebyobugagga ate nkola eki naye kati olwo taata we tabaddeeyo yabadde yagenzeeyo mu KIRIBEDDA kati lindako mbuuza akawala kabeerawo oba kajjawo buzi tekabeerawo kajja buzi ojja kuddayo naawe kawala kakulemesa kati ebyo sisobola kuddayo zenzibyeko zeezo zimmala kati sooka ompe ku ssente sente bwange butono munaayo buleke neliizi nno kirabika toli mukwano gwange nga lwaki kati wootasoboledde kumpa ku ssente ezo zobbya obubbi zootakoleredde mu butuufu toba mukwano gwange kyaleka naawe ojja kujjanga mu maka gange amatiribono nkyalireko nga mmaze okuzimba kyogamba bungi bwe butyo busobola n'ozimba ennyumba butonotono naye nja kuyiiya ogenda kuyiiyaawo nja kutetenkanya obimanyi naawe abika olinayo ebizeeyi ebirala sya nja kufunayo bimuzeeyi ebirala byenkuula bulungi bwange nze nagamba nina obukozesa mukwano obulungi obweyinula tomanyi nti siriimu gyali atta ate yagira bisolo yagira bantu naye era omuntu osobola n'okufa akisidenti nga tofudde siriimu nkitegeera tokimanyi ekyo nkitegeera naye kati gwe nkumanya ebikogeza ebyo olwokuba nti oli muddugavu wena oli kibi naye nze kati ndi mweru ndi mumyufu kati ndowooza kyekikogeza ebyo ndowooza n'obulungi bwange bukuluma mukwano tukomaawo kubanga ate ekyokulinyirira kala yange sijja kukisobola naye kankusabire buwangaazi ne gy'ogenda ofunayo ebigayi by'onookuula ebirala siba bulungi tetujja sobola kakusabira ofune ebigayi ebirungi mukama ajja kukuluma kale mukwano beera bulungi kale nnyabo abamuno mukyala musomesa wangi nnyabo abaani ono Auntie Maria nsanyusa okulaba nnyabo nange nsanyusa obbasanga kikinga mwefunyiridde ennyumba hane muunu zibeera z'abagole bokka fe abantu abagenzi obugenzi hane muunu eba tetukwatako owange wano tusanze waka tubeerako mu nnyumba yaffe oyagala tusanga wabwera obanga tugenda tuzunganga gwe bozunga hane muunu ziba z'abagole bokka ye maama omanyi gwe otuuka ewantu ojegera olinga ki osiibye otya maama je ndi munnange ogamba otya bulungi nnyo naye mwankyayira ki okunkyawako mwankyawa ne mutuuka n'okwekuba ekikono ne mugenda ow'omuntu eyabambaza obubi ennyo ku mukolo mukuliko eyo omukolo ogwo gwali gutambudde bulungi naye abantu aba babiri mmwe mwatta omukolo guno gwe twakavaako gwa lobbino ogamba nti twaguse mwaguse asooka yeggwe mpozi n'oli omwami waffe omukolo gwe baakwatira wakati mu mukolo ate nze omukolo nagutta ntya eyakwambaza yakuttira mu butuufu eyakwambaza talina kisa ate tayagaliza n'asooka akuwa gomesi ng'ezisoba kiro mmeka kwegamba nze nakulaba ojagira bujagizi wenna olinga obyatira bubyatizi ng'ekikoko nze ku gomesi ze nnina ennungi ate nze muntu abategeera kati nga ggwe engeri gy'ozitowa nandikuwadde kagomesi akawewuka ne weewewula naye mu butuufu nalanga omukolo gukutuddemu okujjako ekyo gomesi n'ebeera yakakobe n'ekitambaala ekya kyenvu bannaye neyabambazza yabadde n'ettima n'ogattako meekaapu yakuba kinzaali kiganda kuba zaawe genda okuweresa musamu nga ndaba wenna okulukuse enviiri bannange naye kakazi gwe olina omutima omubi kuno kulabula nugu yekwogeza kubanga nze nava wano nga omwami wange aŋŋambye nnyiridde nentuuka ne ku mukolo twavayo nga tewali ansinze ku nnyuma nenkomawo wano era n'akiddamu naye yandikugambye eki musajja wattu era naye tabimanyi ezo enviiri nze nkoma ziraba ku viddi z'abaana abazadde nga bazeesibye naye ku mukolo gwa munno
nkubuulira abantu ku kyalo bamanyi Aunty Maria nze nsinga okwambaza abantu ku mikolo naye bwe mubaamu abantu abatanyumye ku mukolo munzitire erinnya abaye kye kigenda mu maaso wa ndi mu nju eyo ndi mugezaako okutereeza bitabo by'abaana ndi mugolla bitabo mumazeeko emirembe kiki ekigenda mu maaso wa nje baleko kale muli mutya nje tuli aleka bagamba nawo gye bali balungi mama w'abaana mulungi naye nga naleka mukambwe pesi nga taddeko nkambwe nabitereeza otya namukoledde edduuka mu KIRIBEDDA okakasa namukoledde edduuka nange ekyo kyakabi namukoledde edduuka mu KIRIBEDDA okakasa senali kugamba naye ekyo kirungi oba walikoze nakati ewaka basanyufu nnyo tebalina mutawaana gonna naye wakikoze otya omanyi ensonga lwaki nkuyise eriwa nina omutego gwange gwe saagala otegule guliwa nanti mama baana namulimbye nanti namugamba abaana abamu si bange abaana bonna abali ewaka ninako omwana ogwo owange basigadde si bange namugambye nakkiriza nga mukyo kyennoonya asobola okukuuma abaana abo okusobola okukula ekyo bwali kimanyi olikikola otya nanti era kyekikumpisizza ogane kutegulula mutego gwange kubanga gwe gwamanyi ewaffe oyinza omugamba ate ebintu n'obyonoona kasito ŋŋambyeko sisobola byonoona ate okimanyi abooluganda bita sisobola byonoona naye kizza wavudde ku ki okulimba omukazi mukazi kyamunnimbisizza nga njagala akuza abaana bange bulungi kubanga ebbanga lyabadde amaze ng'amanyi nti abaana bange abadde abayisa bubi nga ndaba abacunya abakola ki nga natajja bakuza ki bulungi kwe kuyiya akakodyo nemugaba n'abaana abamu babasisita bange alaba abaganda bange nakikkiriza kale mwannyinaze sikulinaako buzibu nze nja kuba wamu naawe era kyosalawo kyengenda nakyo mwannyinaze okimanyi abakazi beefuula abagezi naye ate ffe tubasinga okutegeera kituufu naye webale mukolera bizinensi namukolera bizinensi era ewaka kati tuli basanyufu abaana basanyufu tewali mutawaana gwonna guliyo nange njagala ngende ndabe wakolera ojja kujjayo bannaye ndowooza takyanyigidde talina mutawaana gwonna bannaleka munyiivu annange kati njagala akuza abaana bange bulungi nga tabalinaako bbuba bakule bulungi kyensinga okwetaaga mwannyinaze oba kiki abakazi oba babaaki bw'amanya nti omwana wo ate amukuza bubi ate wamanya nti wamulala ate asobola omukuza obulungi entegera yammwe yansobera kituufu era tosobola gitegeera awo navudde ninga nti omugezi oyiya omukazi n'omutetenkanya kiwakoza kirungi nnyo mwannyinaze aleke namuwadde bizinensi wabuze asala essanyu lyayina essanyu ppitirivu annange mwannyinaze wonkubiridde mbadde wali eri mu katale k'omubuulo mu KIRIBEDDA anina obugoye bwange bwennonze niyo oba oyiramu kasente ompeeyo ebiri oba esatu ngenda embusasula embutwale kyonga bali tunabusasula mbadde sinaba wonkubiridde kana oba nyinamu akasente bwe mwannyinaze nkumanyi kukya ssente oba nsabye nantono niyanzanye baaba kale nyawo kangende mbusasule kale obudde tebunayita kale mwami era kana akakazi mukazungira kalinga akatalina byakolera mbadde ndi wano ke campus mukyala musomesa bakugaba kulikeeyo omukolo twavaayo nawe kulika naye ate gwe bambiwa musomesa ku luno bukyanga oyambala mu butuufu watonye emmooli wanyumye nze nyambalanga n'ennyuma lwakoyo ebintu sitera bibeeramu mpozi kigalubindi ekyo kyayagala okutunuzamu ko ng'ekiwuugulu mpozi n'ekkooti eyo oba wagijja ku ddolibondo nagenza okulaba nga bwegwamu olubegeti naye kale wali onyumye naye mwami owulira akazi kano wekazi okumanyirira wano nze nkugambye kana akakazi kansobera ojjukira wano nakagobya kibooko lumu wano lwaki buli kaseera oyagala okuyingirira ebintu ebitakukwatako naye nze mbalumirirwa kati nziramu okubajjukiza nti nze Aunty Maria mbeera n'ebyambalo ebyebbeeyi ate nga buli omu mulondera ekimugwanira omanyi bambi kale guyinza okuba nga gwe mukolo ndowooza gwe musoose okubeerako abantu bambala musomesa obukooti bufiitingi tuba nabwo oli kasajja katonotono n'oyambala n'onyuma naye siziri n'otayambala enaye gwe olubege n'onyuma mwina okuweesa omukolo ekitibwa abantu abayite kankubuuze gwe maama kyogamba tetumanyi gye tusobola kufuna bintu byetwetaaga olyoka ojje ng'ozunga ogenda ozunga maka g'abantu gw'olina okutunoonya temwamanyaayo
Chovala mwayambala gadibe ngali yenge nkwetundo omuzigo mwami kyogamba wali onnimba wangamba nze nasinga okunyuma ku mukono. Oyinza okutwala ebigambo byoyo. Oyo kikyota mumanyiko. Ye bwatyo asiba ajegera azungana. Momwera bidoyo. Kikyota kamanyika ako kasiba kazunga. Wera bide wano nakagobya kiboko nga kalemedde wano kwogera ebitategerekeka. Abange nze nabadde mpitidde obuyitizi nakubalabula nakubajjukiza anti Maria mbayo n'ebintu byange. Atondanga genda otulekewo. Anze kangende. Tusumbuwa totumalira budde genda. Musobola okuddayo muhane mu. Genda tulakewo. Muddayo muhane munu yammwe. Naye eba y'abagole. Genda kewo tulekewo okole. Bana yakakazi. Naye mwami kana akazi kakyalina omusajja olowooza kalabika kannakyeyombekedde kagenda kazunga buzunzi ku kyalo kubanga bw'otakasanga mu kkuba abeera mu maka g'abantu ng'agenda azunga. Lugambo oyo asobola okukola ku mukazi n'anyuma oyo. Mwami twesonyiwa akakazi naye nkubuulire akakazi ako kazibu nnyo kalabika n'obulogo kalogo. Okowa akakazi. Naye mwami akakazi ako kantama. Bwendoza katono lumu ndikakubira wano. Kazi nga buzunzi bwe katte kayina. Lumu ndikakubira wano ate tututaasa tuyitaba neighbor. Asisoba bata. Ndikakuba nze. Banna twalabe n'akakazi. Kasola kukola bitakwatako. Lita. Wanji baba. Wanji baba. Oli bulungi. Ndi bulungi ati mbaddeyo nga nongoosaako ku kinaabiro. Ndowooza kati weeraliikiridde dda nti emirimu gigenda kutuulamu. Baba. Olamula yakagenda naye awaka wawubala wati nempulya neebowa mpulira nga omanyi omuntu nga omanyidde okubeera wali abantu baba. Oba kale baba wandigiza omusonyiwa n'abeerawo kuba kati labayo nakakande taliwo omukozi yagenda wuyo muwulabu bagenzi okitegeera awaka nnyumba ng'egaziye. Lito okyali mwana muto waliwo byotajja kutegeera kitegedde ate bitya baba. Waliwo okusalawo abantu kwe tukola mu bulamu nga kuba kwetaagisa kati manyi gwe tosobola kitegeera bulungi naye bw'aliba eyo naye alyekuba mu mutima n'amanya nti osanga kyamugwanira ekitegeera ebintu bingi bye tuzze tubitayitamu naye enkwatagana egaanyi. Baba newankubadde mula tabadde na mpisa nnungi ng'avuma ng'ayomba omuntu wekuba mu mutima n'omusonyiwa kuba kati wano abadde nga tubeerawo ffenna ng'akola emirimu nga tuva ku ssomero tudde emmere olwedde enfumbe agenda mu katale naye kati laba baba ndiwo mbuwomu emirimu gigenda kummenya nnyo naye kale yandigiza abeerawo kuba kati nawe ogenda tuuka ng'obeera ku mulimu ng'okomawo kwebaka kati nakikolanga ntya wemba ku ssomero nga nina okwoza ebintu nina okgenda mu katale nina ofumba kale kugamba bingi kuba kati olaba n'oluusi mbadde nga ntya mu buliri nempita nakakande ne tusula ffenna nga ntyayo naye kati nakakande taliiwo omukozi yagenda wuno ne mula agenze mula baba wandi musonyiye. Teweeraliikirira tewali kitasoboka okitegeera tusobola okubeerawo nalukenge watali. Obulamu tekitegeeza nti bukoma ku nalukenge kabeereko yekka gyali nga nange ndi eno buli omu alabe valiyu ya munne okitegeera nze kyensinga okwagala agendeko ewaabwe abeereko ne maama we ayige nti waliwo ebintu ebyetaagisa okuba nga okolagana ne munno ompulira alina okubaayo ayige nze kanjira nkirowoozaako bw'anaaba naye eyo gyali nga yeekubye mu mutima n'akyusaamu ku mpisa tomanya nnyinza okumuzza. Abeno chikeni geto wanji jebaliko nyabo namwe mujebale chikeni geto aliko wa bawange mwagaza ki tulina bye tumwagaza simanyi mba bankwanira omusajja
Tetusobola kwagala bbawo ate ne tukwereetera wano ewuwo. Si kwenyambala gye mwambadde lengero ono. Seeko lengere gwa kasikati konna kweyambadde gye kakoma. Bumujja mubuuza bba wange mumwetaaza ki? Tulina issues ezituleese. Nsonga ki ezo? Ye mwennyini yajja ozimaliriza. Mukwano sooka otuyitire bbaawo ogenda kumanya ekituleese. Kali kambayambe buyambi mubayitire. Kuba ndaba muli serious ensonga ebali sendo zeri serious. Era tuyambe. Chikange tumwami. Bakwetage. Mani ya rumwani, manje nakuwa mwana. Gwe sexy. Storage. Gwe baby sokosa likusokosa. Ono tali wange. Ono tali gocha kiriwo. Oli best soko jimpe Zeko no. Tawali buzibu. Amaina otimanyi mwana ya. Ya, wetwa yumunguza segera. Tongamba nti wafuna akadde. Nafuna neno ndi mukwevugazanya. Mukyanga ofuna. Era wafunye. Ata ni ono mwana. Ono mukwano gwange. Ono atanya ngasimumanyi mwana. Nze nagana mwana okundetera emikwano. Jasimanyi ostegera. Ojja mumanya mpola. Mwanza kuzimu nebizibu bingi nako abantu abankyalira ebyadda ostegera. Onza muletano nga CID ostegera. Sagala mwana nakuzino mitawana nakuzino mwana nine ebizibu bingi. Nalokoke nakuzino ostegera Ya ndi mwana wa Jaja God sikyali mutafasi yadde. Kati plan kyeriwe mwana. Mwana sope yaddawa. Gwe sope. Sope yesimanyi ali muro. Siba kiri baby. Sope. Yesimanyi jali ono wafono wabulijjo simanyi jali sope stegera. Tomanyi jali. Ge mazima kenyira matufu. Sope yesimanyi makubo mwana ge yakwata. Ate nga mbadde nzize wano mbulire jali ate anti mukwano gwo. Nanga kyobo manya sope mwana ayina ebizibu bingi stegera. Kati ombuliza ki sope kwa mwana nakuzino nakowe mikwano stegera. Mwana nagenda nenkunoonyako awo nenkunoonya nga sikyakulaba. Nesanga sope. Oshege. Ya. Sope kwe kumuwa omulimu anti namulabira kugwe. Nensalawo mwesige muwa omulimu. Oshege. Ya. Ne muyitiramu ddiiru zaffe ono yali ayagala kuwamba bbaawe. Ya. Sope ne tumuwa omulimu gw'okuwamba omusajja agenda okwanjula omukazi. Ne tumuwa ssente. Ne tunaddako n'atubanja ssente balance mbwagenda kukola omulimu. Ne tumuwa omulimu. Wazona kyokka omukolo gwawedde already. Mwabaleeta omulimu ebyadala muli babusirani mulo mwana. Kakati baaba onotegeera otya nti mula akyuse nga gw'oli eno yaali eri mu kyalo. Kuba kati kyemmanyi baleka baatuuse nadda. Kati togenda banga omanyi nti alidde kino kyemisana nti oba mulwadde nti oba akyusizza empisa nti oba ki oshegera. Kati onotegeera otya nti akyusizza mu mpisa ze ng'oli eno nga ye ali eri. Tekituufu naye mu bulamu tulina kye tunoonya liba ssanyu. Omuntu bw'obanga wooli tofuna ssanyu kiba kirungi n'oyiiya pulaani efuna essanyu. Obufumbo bungi obuli eyo nga tebakwatagana nga buli kaseera baba mu kuneneŋŋana ate oluusi ne beeremerako ne baba nga tebaawukana ne kibaviirako okuwulira nti ate beekoze ekikyamu. Nze saaliyagadde kutuuka kweyo embeera. Y'ensonga lwaki nasazeewo agira agenda okitegeera. Tujja tambuza obulamu bwaffe totya. Naye omuntu bw'aba waali era tabanga ataliwo kati tuliwo babiri ennyumba awaka wawubaala buno twebowa. Kya buli muntu abaako ekirungi teri muntu atalina kirungi okitegedde. Kankiwemu obudde nkirowoozeeko nja kusalawo naye kaakati essaawa eno kye nakoze nze kubanga endaba kyekisinga obuki obulungi. Kale baaba teggwe mmanyi nti osalawo bulungi. Kantwala obudde bwange toweeraliikirira. Byonna tujja bifunira pulaani we kinaaba kyetaagisa kuyita wali waggulu ofuna ebyokulya ku kalesitolanti kikola naye tusooke tuwemu time. Okitegedde? Yes. Emirimu si mingi ate onooba okola mingi okola gyaki. Okitegedde? Bikola bibyo owafumbye. Baba nga we nkugambye mbadde nkyalongoosa ate ndyoke nzire mu kingo mpaate emmere. Kati towaata kyogenda okukola bw'omaliriza emirimu gyo ng'ofuna ka tifini wano ng'ogenda oleeta emmere gye tunaalya babiri. Kale kanzire ku byenkola. Kale yanguya. Amutuwanto no sope mwana goge mazima matufu mwamuleetera ebizibu. Ate bitya? Mumanyi sope gyali mmwe bafala mmwe. Simanyi gyali. Sope nawe ali mida. Yafa? Ali mida.
Midabye ebiche kikulu naye walemera nnyo mu kiyaye nawe. Madda sikulemera mwana ebyadala sope mwana. Basajja bwamukwata mulo ali mitayimbwa. Mitayimbwa mulimu ali. Laba nenono. Bamukwata dda osagera agenda nafata omunigo bayali wesefu simanyi nange ne bamubakirayo. Asagera ate namwe muzano ne sinagaza mumumbuza sope. Alwadde sope bali munoonyereza mwe mutambule muvono. Nawe nze naleeta omulimu ate sigwe gusooka okuleeta ku mulimu ate tuba tukyaba ekisiraamu. Ate omulimu gwe mweleeta kulo tegwali na kisima gwe ate ne sope bamufata. Bamukwata olw'omulimu guno gwe tuwambira oba bamukwata bye ng'atambula. Bamuleetedde ebizibu ate nayagala bebi obalabye boneno. Mbalabe kati bandi mukutenga akwata muntu omukolo gwandibaddewo. Asagera mukwate gye mwavudde siba kiri batambule bagende mukwate kuva muteje mwavudde kuba sente zange zonna ze namuwa agona ebizeeke ebyo namuwa sente nyingi goge mazima ate gano zimugirayo mukomera naawe tomumenya ate lwaki onsindika mukomera naawe ate kyobumanya bakata oba kiriya dyoba waggwayo stegera batuwanga finishi ostegera siba kiri bebyo kati sooka olindeko kano akakozike kano kaliwa ogamba dogo site dogo site naye mwana yabomba kataba kwataba batusope dogo site naye nagumalamu ya abasirikale yabaddukako ate najjanga jawone wange ositegera ne mugamba gwe kwata layini mwana dewa mwesakala mu kyalo olimu ositegera kati yadduka wa mama we sakala kyogamba tomanyi abeera dogo site ate manyiyo obadde kinaawe nze munoonyerezeeko naffe tebatusiba kati n'olwekyo banyabo mutambule mutubire mugende Bebi ayogedde mugende muteme mwana naye wafuna eggaali kyekyo mwana njagala bagatta babiri tewagaana abeere namba mmeka simububi naye kali kankuba mwana kakwana yanakaliramu mwana ne kazoleya kati kalaba ndima aipu nempulya njagala kagatawo kubanga saagala kale owulira wasesemera mu maaso gange mbukali kakuba genda nokagobeere gye kalaze stupid sonyiwa kale izo nange okimanyi tunowabikoze rero ya mulonze kuwulira amazima kadulesi lero kabikoze soko tukomukatono mama gwe soka tugenda tweyumuyinguze tetwatukudde sitegera gwe mama babiyo